Kasto okakasa nti ennyumba gy'osula mu gw'ogi sasula. Tosula abazadde bo. Yiwama. Oba weefuga. Okkiriziwe era bano bansula wa maama simanyi nazimba ku ttaka lya taata gwe tonnaba kwefuga. Ati kati oba kubanga olina abafu babiri anti mbadde nkuweeyo okusatu. Omanyi nakoze offer nti omuntu tumwongeza twaka kati gwe olina omu. Oba zigula ebbiri nkuwereko neyokusatu.